bana munsonyiire ddala bannange mbadde nkyayina ate byenjogera wana ate nga tukyayogera ate ngene nenkwata wabi ate video nenvaako bana munsonyiire ddala munsonyiwe tubadde tukyayogera munsonyiwe bannaye munsonyiwe tubadde tukyayogera ate nembako wenkoona ate video nevaako kyekyamazima mujja kunsonyiwa naye nga mukuŋŋaane twogere tukyayogera ebintu bingi nnyo tukyayogera ebintu bingi nnyo tukyayogera ebintu bingi nnyo munsonyiire ddala bassemu ne bannyabo tubadde tukyayogera ate video nembako wenkonya accidentally ate video negenda naye nga tubadde tukyayogera ku musajja ono Isima all access nkyabajjukiza nti mbaddemu ebintu binyo mu bbanga lyembadde nga siriwo nze byembadde siriwo byengenda okwogerako otegedde wembadde siri byengenda okwogerako si network muganda wange si network NUP naye nze nkonya wabi sitebadde network nze nkonya wabi ate video negenda mu butanwa otegedde nenjala musharinga video eno mukomentinga ku video eno mulakinga video eno tuba tukyayogera nsookedde ku Isima all access omusajja ono omukadde simanyi myaka gyalina naye nga nkakasa nti ansinga obukulu omusajja ono omukadde ali omu kubatta omwana waffe Danis Kumapesa njagala mweyongereko musharinga video eno mukomentinga ku video eno mulakinga video eno twogere tulabe engeri gye okumalamu ensonga zino okubajjukiza nti muganda waffe Fred Kajubirumbuye akyali mu kkomera ekyo mukijjukire ekyokubiri muganda waffe Alan Sewanyana ne muganda waffe Muhammad Sejirinya bakyali mu kkomera ekigo n'olwaleero amawulire gafulumye ng'ate Muhammad Sejirinya kooti emwetaaga ku misango emirala kati mujjukire babadde bagenza okusaba beiro kooti egimumye kyokka ate kooti y'emu n'emuyita ku misango emirala nti yazze emisango nga akuma mu bantu omuliro ku page ye ya Facebook otegedde ya Mr Update otegedde kati mu mbeera eyo mwongere okusharinga video eno tuyongereyo bassemu ne bannyabo tuyongereyo tulabe ki ekiddako yes nsanyusa obalaba NUP nsanyusa okulaba Nsereko James nsanyusa okulaba namukasa Diana nsanyusa okulaba musharinga video tutandike mpola musharinge video tutandike musharinge video njagala okubajjukiza nti muganda waffe Nubian Lee ya wasiza mukyala we baludde nga bali bombi abantu bangi nnyo bakutisize nze abantu bangi nnyo bayombye olwokuba yawasiza bannanga bannayuganda n'ekintu kyala kyenjaga okwogerako kyenzijjukidde wano omwana waffe ono mwanyinaffe Lady akola ku Spark TV ku program gye bayita bagita batya yeka program sikera bideka nakabera ku Spark TV akabera ko Lady ne munne anedda labayo pest kiwanuka Alan Sewanyana ali mu kkomera kubanga Sejirinya Bashiri ekitwazudde lwakuba olupapula size nalwo yes bagita live wire lwakuba olupapula size nalwo kiraga nti Bashiri Mbazira government ya Uganda oba movement ye yamusende sente za kalulu kakati kiba kitegeeza nti bebamusamu sente kugamba byayogera byonna fe bitu tulaga gye tulaga nate njagala jjukire nti fe abalonda weetuli we around straight and clear otegedde buno obusajja tebujja kutumanyira buno obusajja obumpi obulyanga empiki akakasajja tekasobola tumanyira akakasajja no impossible kisoboka kakati Lady akola ku TV gye beta Spark TV abatagimanyi eri mabega wa NTV Uganda Spark TV akola program gye beta live wire ne banne basatu baba babiri bwe batyo babetera kuba banjiko Lady yanjudde mwana muno omulenzi n'ebigambo bibadde bingi nnyo abantu boogedde ebigambo ne kakensa nagenda ku page na sayo ka video nga omuvubuka oyo yennyini yayanjudde Lady bali mu kwelisa n'omwalo omulala n'ekidonizera kikazi ekikulu kiriyoko nakyo kyogera ebigambo bingi bane kambabulire let me tell you bannayuganda yonsi yokka gyendabye esinga okubeeramu abantu ab'ennugu Uganda yokka gyensi gyendabye esinga okubeeramu abantu ab'emitima emibi abaagala ebyonoonese buli kaseera kambabulire nze ntambudde mu nsi eziwera ate ndabye ebintu bingi nnyo naye ebintu ebikolebwa ewaffe Uganda bifaanagana bulala nnyo n'ebintu eby'ensi endala bannayuganda baagala muntu ng'ali bubi
obuzibu okaba tulina okufuba okulaba nga tuva mu mbeera eno gye tulimu embeera gye tulimu Museveni gye tuteekamu gye tukozesa bino embeera gye tulimu gye tukozesa bino byennyini embeera gye tulimu ye tuleetera obuzibu okubanga tuwalana bantu bannaffe nti omuntu yenna nafuna ebirungi tujja muwalananga omuntu yenna nafuna buli kalungi tujja muteekanga abantu bayogeredde ileipi abantu bamwogeredde omwana afunye omusajja oba omusajja kambabuulire teri muntu atalina history leipi abadde n'abasajja bayagala otegedde n'omusajja oyo oba yayagala ku donizera oba yayagala omusajja omulala yenna it is none of your business omwana muleka anyumirwa obulamu bannange abantu mubawe space abantu mubagalizeko ebirungi obuzibu okaba tulina nti ewaffe abantu 9 ku buli 10 bonna baavu bonna baagaliza buli muntu yenna okubanga mwavu nga bo which is the biggest problem bannange bw'onaabeera mugaga ku mutima ne sente sijja kujja zokka omuntu bw'onaabeera mugaga ku mutima ne sente sijja kujja zokka ne bw'onaabeera n'ennugu ku mutima ng'olina akasajja olina akakazi olina akazeeyi olina akakadde olina buli kintu ekibi nga kiri ku mutima money will not come abantu boogeredde leipi abantu bamwogeredde mwana muto very very young n'abantu abakulu kinewunkiza nti kakensa yatutte obudde naleta ka video komuvubuka oyo nga alina gwa proposing omuntu omulala n'akateeka ku mukuti gwe oyo nonsense bannange omulundi ogumu mwagalizeeko abantu abalala abantu mulekerawo baleetako ennugu abantu mwagalizeeko namwe abantu bajja kubaagaliza bw'oba tofunye omuntu oyo yennyininyini gweyagaliza osanga naye ajja kusabira omulundi gumu naawe ofune mulekerawo ennugu bannayuganda mulekerawo ennugu ekyo nkyogeddeko nkimaze mulekerawo okuwagaliza bannammwe obubi omwana oyo bukyanga abeera ku tv talatulaganga musajja we tatulaga nko musajja we ne lwamulaze buvidiyo buvuddeyo buvidiyo bubadde bulinda kyokuvaayo ng'omwana oyo tannayanjula bubadde bulinda kibane mulekerawo ennugu ekyo nkivuddeko nzizeeyo kuyisima basaba ne banyama batabaddewo mbadde njogera kuyisima nkyalina ensonga nnyingi ez'okwogerako kubanja waliwo bajjukiza nti n'omwana waffe naye Alex Waiswa Mufumbiro yalidde obwa NUP assistant spokesman wa NUP naye nja kumwogerako naye nga sinagenda wala ngenda kusobola kwogera kuyisima bukyanga Museveni ali aba president n'akomyawo ebyokulonda teriyo kalulu kaali kabi nga kalulu kali wakati wa Museveni na Robert Kyagulanyi Ssentamu teriyo kalulu kaaliko buvuyo nga kalulu kali wakati wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Museveni teriyo bantu baali bafudde nga kalulu ka Museveni ne Robert Kyagulanyi Ssentamu era mwaka akalulu mwe mwajjira ne Yisima all access teriyo muntu ayina bigambo bya butwa ng'omusajja ono muzeeyi Yisima all access Yisima oba oneefuula wakabi oba oneefuula tetujja kwogerako paka amateeka bweganakukwatako nkubiriza ebibiina obyobwannakyewa byonna ebibiina ebyagaliza abantu emirembe ebibiina ebyagaliza buli muntu yenna okuba omulamu nti obulamu bw'omuntu buba bwa mugaso eri buli muntu yenna njagala ebibiina bino binoonyereze nnyo ku Yisima all access omusajja ono ayogera ebigambo binnya eby'obutwa ate n'abyewalinamu nga bwali owa movement nga bwali owa ISO nga bwali owa SFC nga bwali buli kimu alina radio call gyatambula nayo agenda atiisatiisa abantu kati wootiisiriza abantu nga Yisima toyina mundu olwosenga obadde nayo nsereko oli mutuufu bw'otayagaliza ne mukama takuwa bw'otayagaliza ndowooza ensonga ki mukama atumye kubanga tuli bantu babi ndowooza yensonga lwaki mukama atumma kubanga we are not good people bannanga basiba ne bannyabo Yisima all access alina buli kigambo ekyobutwa mu kamwa muganda waffe Abitex promotion yavuddeyo n'agaya n'amuwaabira nkubiriza abantu bonna ebibiina byonna byebwannakyewa ebibiina ebyagaliza abantu emirembe mbadde mbasaba mwegatteko Abitex promotion omusajja ono mumwegatteko tufuna n'omusajja ono alina vidiyo 2 eziyitingana njagala musharinge vidiyo ene mutuukeko alina vidiyo 2 vidiyo esooka omusajja ono yali ayogera ng'alagira poliisi era ng'agamba nti yenga bwali wa SFC yenga bwalina emmundu agamba nti wa SFC alina emmundu akolamu ISO akolamu ESO era wakabi nnyo
alagira era akulira polisi yalagira polisi ayongere okututta nkyessa abantu batono kati mbadde nkubiriza ebitongole byonna ebitongole birina obuyinza na buli kimu mufenyo ku nsonga eno kubanga bino byayogera tebyatuuka ku Danis Mapesa yekka abaana bafa abaana babawamba abamu babatwala ku kizinga ekalangala ne babatta omuvubuka ono wa Butuwa tusaba bamujje mu bantu ng'obudde bukyali tasaana kubeera mu bantu omuntu afaanagana bw'ati tasaana kubeera mu bantu ekyebuzibwa video zino bazikwata Sweden nekira kambajjukize abantu bonna basuubira okwogera ebigambo eby'obutuwa omuntu yenna amateeka galagira nti omuntu yenna oba onyumiza oba oyogedde oba olagiridde oba oyambyeko oba mutemu kambabuulire baganda bange kambabuulire baganda bange Muhammad Sejjirinya ne Alan Sewanyana babavunaana omusango ogw'okutta abantu e Masaka n'ebijambiya naye abantu abo bebogerako Muhammad Sejjirinya omusango bamuvunaanako yali Sweden. Alan Sewanyana yali agenze naye Bulaaya. Kakati lwaki temukwata Isima agamba nti okwogera ebigambo ebyo yali ali Sweden. Otegedde lwaki bana abaana baffe mbakwata nga yite musobola mukwata NUP bano be basajja abasibye mwe mukyali mu byokusaaga buno obuntu obutonotono bwe busibye Museveni mu buyinza kubanga bwe boogera abantu bana batonotono Museveni alowooza nti w'amaanyi nnyo tulina okusooka okujjawo ono kasasiro yenna then tukwate omusajja oyo tumukwate mavumba. Yes, bin Muhammad anzijukiza mu Alan Sewanyana yali Tocho Japan basobola okubakwata nga babavunaana okuba nti benyigira mu kutta abantu e Masaka kati Isima All Access ye lwaki temukwata nga teyagamba nti yali Sweden. Kambabuulire omuntu yenna asuubira oba alowooza oba alina ekirowoozo ekyokutta Munnayuganda oba olowooza bulowooza oba osuubira oba wayogerako neyatta mwenna mulina omusango kino kakibajjukiza oba temukimanyi oba olowooza oba osuubiza oba osuubira oba olina enteekateeka oba olina omusango n'olwekyo nkubiriza ebitongole byonna bwebannakyewa ebitongole ebirwanyisa by'eddembe ebitongole byonna mwegatte ku muganda waffe Abitex Promotion tugezeeko okulaba nga tuvunaana omusajja ono mu mbuga z'amateeka omusajja ono alina vidiyo emu ng'agamba ye kenyini ng'ayoako obujulizi nti y'omu ku battadani ku Mapesa vidiyo endala ng'agamba nti poliisi essa abantu batono eyongere okutta era vidiyo eno ng'agamba nti ye wa SFC ye wa ISO ye alina n'emmundu asobola okutta abantu ojja twekuliramu mulago kankubule gwe Isima All Access ojja kutwekuliramu mulago kati envuddeyo basaba ne bannyabo wiiki ewedde gye buvuddeko omusajja omukulu Kizza Besigye nga yaliko omukulembeze wa FDC era nga yesimbyewo emirundi egiwera ena ne mmeya wa Kampala Erias Lukwago bagulawo ekibiina ekipya kyebayita Red Card. Njagala obajjukiza njagala n'okwetonda bassebo ne bannyabo nga neetondera omukyala Nabila Nabugayi Sempala nti maama mukyala tusonyiwe tetwategeera nti omusajja gwe tuwawa obululu Lukwago Erias mmeya wa Kampala nti musajja munaafunsi musajja wa nkwe musajja wa mululu musajja wa mbaggu musajja wa mbazuulu musajja mubi nnyo Lukwago oli musajja mubi abasajja bano babi banaye kambabuulire okumanya abasajja bano babi abasajja bano bwe twali muganda wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yeesimbawo baagaanira ddala okuwuliriza ebigambo byonna era bo basalawo bakole bokka baagana otwegattako naye essaawa zino bakaaba baagala kufa olw'okubanga tuganya obbeegattako kirimwe kyemulina ekyamanyi ffe kyetutulina lwaki mmwe byetwagala mubigaana nga mwe mwagala ffe tukkirize bye mwagala basajjamu ababi basajjamu muli babi nemunaakola mu butya nemunaaba muffe tujja kubeegattako kubanga muli babi kati Besigye yefudde dictator mu opposition otegedde kubanga bikaseera yayagala okkulira otegedde ate ye Museveni yefudde dictator mu government kambabuulire basajjamu nemunaaba mufa ffe tugenda kujjako Museveni akadde konna njagala mujjukire era njagala mujjukire ffe twawangulagana ku 14 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 temulinawe mutuwonera mwe mukole ebibiina byammwe eby'abasajja abakadde ebyagwa kambabuulire bannayuganda
ng'ennaku z'omwezi twalonze assistant oba deputy spokesman wa NUP gwe bayita Waiswa Mufumbiro yazaalibwa mu 1985 mu 1983 alina emyaka asatu. Yazaalibwa mu 1985 Museveni yatandika okufuga nga Waiswa Mufumbira alina omwaka gumu. You can imagine akuze n'asoma alina n'abaana atuse n'okwesima ku Museveni akasajja akakakadde kekakyafuga. You can imagine. You can imagine yakyafuga. Kyokka abasajja bano kade ssaawa zino olw'okubanga kamabulire bannayuganda abanda bakadde kano singa mubanga mugenda kwekalakaasa nga gavumenti yebaagala mugiyambeko mu kwekalakaasa nga gavumenti eri mu buyinza yebaagala mugiyambeko mu kwekalakaasa olwe balaba nga muli bakulu naye bwe mbanga mwagala kwesimbawo nga mugenda kuvuganya bo olwe balaba nga muli bato. Era essaawa zino abasajja abali mu gavumenti balaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu, balaba nga Joel Sonyonyi, balaba nga David Lucy Lubongoya, balaba nga Waiswa Mufumbiro baana bato. Babalaba nga baana bato. Naye singa babadde bagenda kwekalakaasa nga bayambako gavumenti olwo bandibadde bakulu. Essaawa zino akulira ebyenjigiriza mu Uganda mukyala Museveni. Olwalero nina akantu ke mbadde nako wano ku Facebook wano ku video nga ndaba mukyala Museveni nga vice president ne vice president ne prime minister wa Uganda bagala kufuka amirira mu mukyala Museveni. Nebuuza ekibuuzo muli nti ani akuliraani. Nina ebintu binyo bye nebuuza. Sali musale abantu bonna babadde bagenda gulu mpulira nti yavuddeyo simanyi. Muhammad mujja kunsonyiwa base muganda wange una bin Muhammad agambye nti mukwano blame Isima, don't blame the Islam at large. Cholino okumanya Isima abikola anze sina Busiramu nze Obusiramu sina kyemboogerako. Obusiramu dini tayina buzibu ye dini yabadde tukolera. Museveni yagisseemu abantu, yagissaamu Sheikh Nuhu Muzaata. Teriyo mu Uganda omusajja agenda kuvaayo w'amaanyi nga Sheikh Nuhu Muzaata. Twafirwa omusajja w'amaanyi nga Busiramu bwe bwamutondawo. Sina nze Isima munenyanga omusajja ng'omuntu. Isima all access munenyanga omuntu. Kasajja kabi, kasajja kasiru kubanga bukyanga byakulonda bijjawo tetufunanga muntu wa butuwangako. Ye munenyanga omuntu. Otegedde. Nze Isima munenyanga omuntu. Nze Obusiramu sibinako problem. Sina Obusiramu sibinako buzibu, sibinako problem yonna. Akasajja kwa Isima nkanenyanga omuntu, nkanenyanga ngakko akantu ngaka kasajja ako. Kuba kasajja kabi, kasajja katemu. Isima tukumanyi bulungi nnyo nebyotegeka okukola. Era tujja kuvaako paka ng'oli mu Lusira. Kye kyamazima. Tebakule era okuva Sweden weteeka omugwa mu bulago. Ninsima agambye eki? Ninsima agambye Isima waakako mutabuliiki era mutujju. Oba mutujju kakati kale abeere mutujju ate ani amuganye. Ffe tumuganye kubeera mutujju. Yabeere mutujju n'obutujju bwe ffe tujja mukolako mu mbeera zaffe eza bulijjo. Basaba ne bannyabo njagala obajjukiza nga sinagenda wala nti ffe nga ba NUP anti yafuuka bakatonda lwaki tebafukamira nakazi Dorothy yaŋŋambye bw'atyo ndabe ninsima message njetegereza bulungi kimwanyinaze. Sejirinya Muhammad ni prayer na Kazibwe Bashiri
who is quiet. Pesti Kauchi Kaziba Bashiri ayogera singa wetegereza abera ku radio nga ayogera naye twamutegeredde nti ayogera movement. Esa zino twogera Kaziba Bashiri ayogera movement. Kati mwogezi wa movement era y'omu ku bantu abali busy nnyo abawana mu 7 nti ya mu 7 yagamba kasajja kazibu nnyo nefe kazibwe Bashiri fe tukulabula. Bino bitwogera tubiyogera ng'omuntu nze mbyogedde nga nze ebintu bino byogera mbyogera nga nze tukulabula era tukujjukiza muganda waffe nti teweetantala togezaake n'ekyokubiri waliwo eŋŋamba ennaku zino abantu bonna bonna abasinga muziwulira nti waliwo abantu mu kibiina kyaffe kya NUP abakolamu akabinja sima akayita G20 kakati basebo ba G20 akabinja kano ka G20 muveeyo munyonyole ng'obudde bukyali kubanga Dini Lwawa Sava yagenda ku page ye n'ateeka ebintu bindala nga byogerako kakati muveeyo munyonyole ng'obudde bukyali nga ekizimba tekinasamba ddagala otegedde kubanga mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukama waffe kaiko abakyabadde ku mazima ebbanga lyonna kati muveeyo munyonyole ng'obudde bukyali nga ekizimba tekinasamba ddagala kubanga tugenda tandika obbanyolola omu ku omu Geoffrey Lutaaya vaayo nyonyole ate gwe wandibadde mwetowaze nnyo wandibadde mwetowaze nnyo kubanga ffe tukwatiridde oli mu ngalo zaffe wandibadde mwetowaze nnyo nga tokola na bya kisiru nga tokola bya kigwagwa tulina abantu bannyo betusobola okussawo ne bakugjayo so try to turn back your mind gezaako nnyo okussa obwongo bw'emabega try to make your mind reversinga otegeere try to repeat your dreams gezaako okuloota okuddamu mu ebirooto byo togezaako okusiriwala Geoffrey Lutaaya omulala MP we Mawokota Dr. Hildman Mazongoto mudde mabega mangu nnyo ng'obudde bukyali kubanga abantu batasobogerako nti mu kibiina kyaffe kya NUP mwakolamu akabinja akalala ke bayita G20 ekyo mukyogereko mangu ekyo mukyogereko ng'obudde bukyali mpozi njala okubiriza abantu mwenna abali wano ku mukutu wano kasitoba ng'oli munnamateeka nkukoowoola genda weegatte ku Abitex International oba Abitex Promotion mugezeeko nnyo okulaba nga mugoberera omusango guno ogw'okuwaabira Yisima All Access omutujju eyeeyita omutabuliiki era eyeeyita owa ISO eyeeyita owa SFC era yagamba nti alina emmundu yagamba nti agenda kulagira poliisi eyongere okutta abantu eyongere okutta bannayuganda era yagamba Yisima All Access agamba nti y'omu kubatta omwana waffe Danis Kumapesa obutambi tubulinanga bulamba oba Yisima wali Sweden oba wali luddawa tetugenda kuvaako Yisima yennyini Juma Muwonge Yisima yennyini ye Europa yennyini ate kamba nnyonyole kino nkisaako essira omuntu yenna ne bw'oba woli oba kabajjukize omwami gwe bayita Agure Kingi mummanyi Agure Kingi batta mukyala we nga Agure Kingi ali Bulaaya abatamanyi Agure Kingi ye yalina nnyini kitongole kye bayitanga Dehes International kye kitongole oba ye company eyasooka okuleeta kompyuta mu Uganda mukulu Dr. Agure Kingi batta mukyala we bamukuba amasasi nga Agure Kingi ali Bulaaya Agure Kingi bwe yakomawo Uganda okuzika mukyala we ne bamukwata ne bamuteeka mu kkomera Agure Kingi nga talina na kyamanyi kati agwe bayita amateeka oba wooli oba toliiwo ne kasitoba ng'olina akakwate ku muntu oyo ne banoonyolezanga wateekamu omukono wayogerako n'abasi wateekamu ssente wabawa ku magezi wafuna kukundowooza nti oyagala kutta oba mutemu oba ebyo Yisima tabimanyi abimanye oba wafuna kundowooza oba walowoozaako oba wayamba ku bassi oba wabalagirira oba wali Uganda oba wali Kenya oba wali Sweden oba wali America oba wali Norway oba wali Jamaica oba wali Canada yonna gye wali kasitoba nga oyina akakwate kubasi naawe oba mutemu kati n'olw'ensonga eyo sebo Yisima All Access gw'omutabuliiki owa SFC owa ISO watugamba nti olina pisto ojja kutulaga biki bye wayogera oba bituufu naye ng'obiragira mu kkooti ew'omulamuzi
nkoola abalamuzi mwenna nkoola abaloya abanda bakadde kano nkoola abantu mwenna abamanya amateeka nkoola law firms ez'omu Uganda nkoola Shamim Malende omukyala akyayimirirewo ku mazima n'obwenkanya nkwegayiridde maama MP wa Kampala tuyambe ng'obudde bukyali wakasajja kano bakatwale bakateeke mu kkomera. Ekyokubiri nzirayo ku G20 batugambye nti mwagala mugezako kukola akabinja akapya mu NUP mwetereze ng'obudde bukyali. Sigenda bagerako bingi nnyo naye nawulire nti mulimu Geoffrey Lutaya njagala omukyala Irene Namatovu mukyala Irene Namatovu maama waffe tukwegayiridde tuze omwami ng'obudde bukyali amaanyi gali mu ffe. Geoffrey Lutaya teyeewa kalulu agende wa Mukama Robert Kyagulanyi Ssentamu amwetondere nti nakoze ensobi ng'obudde bukyali. Ekyo kigwe Bashiri ne Bashiri kasiwe Bashiri tukumanya oluwa movement yangwa mangu nnyo oluwa movement yangwa mangu nnyo tuwe kadi ya fotambula ogende ffe tujja kusalira amagezi ffe amagezi tugalina. Dr. Hildan Mamasongoto yangwa ng'obudde bukyali yangwa ko ng'obudde bukyali otwetondere otuwe kadi ya fogende tetulina problem naawe. Juma Muwonge abo that is nothing. Just useless people. Useless people. Bashiri semanya Dr. Idenman Mazongoto Geoffrey Lutaya jagenda yetonde kuba jategera wagwa bwana buto. Ekyokubiri nalabye lwamu shananga oli ku TV ogezako kuvuluga omwana waffe assistant spokesman wa NUP mufumbiro waswa Alex my friend oli muku ogeza kumanyira product eyo product ya NUP super kati n'olwa ensonga eyo lekera okuyisamu abantu amaaso omwana akuwa ensonga ng'akuwadde ensonga semasonga amanye ekyokukola. Ffe tulina breed ffe tufulumya breed. Njagala okwebaza bamemba parliament mwenna aba NUP nga mmwe mukyasinze nga mmwe mukyalemedde ku mazima. Tulina omwana waffe Flavia Nabagabe tukwagala nnyo. Francis Mtebizake MP wange w'Emityana Central Mityana City Mityana Town tukwagala nnyo. Bannange simanyi kwogera ne buli MP naye kasoma nga mu Uganda ng'okyalemedde ku mazima liwa kabi nnyo. Kale basibe namanyabo njagala obajjukiza ngenda kusoma mwezi 14 mwezi ogolubere mwaka 2020 twawangula akalulu kano tukyali kumunamwa nnyo sagala mwerabiri. Njagala obajjukiza nti muganda Fred Kajubirumbu akyali mu kkomera temupowa tukyabanja Fred Kajubirumbu akyali mu kkomera. Era njagala obajjukiza na Uganda mwenna abandaba kati nti ebyobufuzi ebyakabwefube ebyadduka byakomyewo mwenna abandaba oba oli Kenya oba oli Uganda mwangweko ng'obudde bukyali. Ekyokubiri bannakenya mwenna Mukama Robert Kyagulanyi Ssentamu nakuza omwezi 18 ku Sunday eno agenda kubeera Kenya mu hotel bagiyita Malidini ekiya nja kibaterayo wano mwenna abanvawo Mukama wange ajja kupostinga wano gyagenda okubeera naye nga Mukama waffe agenda kuza omwezi 14 agenda kubeera Nairobi Kenya mu hotel gye bayita Malidini ekigambo bwe kya Luswahili naye nga mubeere nnyo Mukama wange agenda kupostinga mubeereko mujja kubiraba ebintu ebyo. So ngenda kuzoma 18 ku Sunday agenda kubeera Kenya mwangweko ng'obudde bukyali. Ekyokubiri nkubiriza abantu bonna nti ebyobufuzi bitandise buto. Ffe tetuzikizanga NUP tetuzikizanga twagala yona chapter gye muli oba chapters NUP assembly ye Canada mutandikirewo ng'obudde bukyali. Fire America zonna chapters eziri mu America zonna muyimuke ng'obudde bukyali. Abe UAE muyimuke abe China muyimuke Japan muyimuke Turkey muyimuke South Korea muyimuke yonna Egypt muyimuke South Africa muyimuke buli wantu wonna kasoba ng'oliwa NUP kekadde. Halima Nansubuga ogambye 16 agenda kubeera nga 16 Kenya agenda kubeera mu hall ki njagala abantu mbawe information nge 16 mu hall ki hotel ki abantu be Kenya mwenna mwetereze Mukama Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze omulondo owa Uganda jja era mwandize n'amaanyi mangi nnyo
mumwanize n'amaanyi mangi nnyo hotel anti hall eri mu hotel Ntege agenda kubeera ku hall naye nga hall eri ku hotel wokitegedde Ntege Rona Ntege mukama waffe agenda kubeera ku hotel kati hall gyagenda okubeeramu agenda kubeera ku hotel kati tulina okufuna address ya hotel eyo tufune ne hall gyagenda okubeeramu ne street ilo okuba akantu sikaze nako wano otegedde kale mu nsengo basema ne banyabo njagala bakubiriza muyige nnyo okwagala muyigirize nnyo okwagaliza bannammwe abantu mwenna nalabye abantu mwenna abalabye obubi rape akola ku live wire ku NTV ne Spark TV mulekerawo okubawala n'abantu mbawe ekitiibwa namwe bannayuganda muyimukenga nga Rona Ntege bwagambye muyimukenga obudde bukyali tutandike nze ebyobufuzi sibivangamu nze mbakubiriza buli lwenzija wano nze mbeera wano ku JB Muwonge TV 2 basebo ne banyabo mwebale kuwagira NUP mwebale kuwagira JB Muwonge 2 oluwadde tufuna wano ku JB Muwonge TV na buli kadde nja kubeera ngawo akadde kano kenyini nyamanya ndobo zo myevu David Sekandi njalo bajjukiza nti mbeera wano ku Muwonge TV temwerabira basebo ne banyabo ekyokubiri muyiga okwagaliza muyige nnyo okwagaliza ekyokusatu nga ngenda basebo ne banyabo mweyagale nga gwe omuntu weyagale teri agenda kwagala ekyokubiri bwoba oli mukyalo olwadde mukola byonna byoyagala oba oyagadde abasajja bameka oba oli musajja oyagadde abakazi bameka teri akugaana kasitoba nga tolumiza muntu mulala obulamu Katonda abugaba mulundi gumu tabugaba mulundi mulala gwonna oba oyenze oba okwanye there is no problem you can do anything you want kasitoba nga tolumiza abantu balala obulamu bwe buto buli Katonda abugaba mulundi gumu atabugaba mulundi mulala gwonna tuli ba NUP everywhere NUP people power our power Katonda baya abakume mubere bulungi mweraba njagala mulabe ku Uganda empya mwenna akadde kano ngenda kulujuliro Katonda bakume mubere bulungi mweraba